Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambe, gaaka sigwa kuzikira. Mulamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Wipo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eya taata Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikkowe ekya mwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: Tukulamusizzaako mmwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, leka tutandike ne nnamuziga ya sseŋŋendo yammwe. Bakalimagezi bamanyi nti waliwo omupiira omumyufu ogumanyikiddwa nga olunyata olwo oluli mu ngeri ey'oluzizi. Naye mmwe abasamize mumanyi nti gano mayengo era nga ye nnamuziga ewaniridde Sseŋŋendo Nattimba nga ekolebwa ekikomo oba gye muyita diamond core mu Lunyanyembe. Ekikomo kino kye kiriŋŋanga entunnunsi ez'omutima ogwa Sseŋŋendo era nga ge maka g'omuliro ogwa Kakobe ow'amazzi. Ennanga eno ey'ekikomo ennanga eno ey'ekikomo etuddeko emitwe 12 oba kye muyita 12 faceted mu Lunyanyembe. Waggulu wa Sseŋŋendo weetooloddwa ekikomo eky'olutuula olw'ennanga ekitangaala ekissiddwa abasamize okwetooloola Sseŋŋendo yammwe. Buli kisoke kyonna ekitudde ku lutuula kiyina feesi 12 ez'ekikomo era nga ebeera nga endabirwamu eraga ekikomo kiri ekitudde mu mutima ogwa maama wammwe Nattimba. Amaanyi gonna agaweerezebwa omusamize eri olutuula luno kiyamba okubeera nga kigattaganya wamu n'olutuula lw'abasamize byonna then ne kimala ekitangaala ekyo ne kigenda eri omutima ogw'ekikomo kya maama wammwe Nattimba nga tegunnaba kubeera ate nga gakomezebwawo eri ensi. Mu ngeri eno buli w'okoowoola omuliro gwa Kkobe ow'amazzi kiba kitegeeza nti obeera oleeta amayengo ago ne gakyusa empulizo zonna ez'obwawannema ezibeera zibumbujja ku sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, amaanyi gano tegasobola kunyoomerwa. Buli musamize ataddeko omubiri gwe ogw'ekikomo, I mean ogw'ennanga, crystalline light body ogw'obwakyebirezimu yeetooloddwa emitwe 12 egy'ekikomo buli kinnoomu. Era nga nsaba oteebereze nti buli kikomo kyonna, buli mitwe gyonna gigattaganya oba giyina engattaganyo egattaganya olutuula olw'ekikomo n'olutuula olwa sseŋŋendo. Kitegeera? Kansubire nti nno mulaba engeri wekiwangibwa. Buli musamize akolagana wamu n'akakiiko ak'e12 ak'abajjajjaabe abaayimusibwa mu kitangaala. Bangi ku bakama bano balina ebirungo eby'enjawulo era nga batuula ku bukiiko obw'enjawulo. Akakiiko akakulira akakiiko ak'ekitangaala ke kamanyikiddwa nga akakiiko ak'oluluba oba Cosmetic Council. Kano nga ke kamanyikiddwa nga abooluganda mu kitangaala. Buli omukama ayina akiikirira ekitangaala oba olulimi olw'ekitangaala olukolagana wamu n'obukulenge 12 obw'omubiri gw'omuntu. Obukulenge 7 obusooka n'obukulenge 12, I mean 17 obusooka n'obutaano obuli waggulu obubagattaganya wamu n'oluggi olw'akatiba kammwe akatukuvu n'obusobozi bwammwe okubeera nga mwesolosa eri entegeera entukuvu. Entegeera buli kinnoomu ku mmwe gye mulina okubeera nga mufuna kubanga busika bwammwe oba obuzaayiranwa bwammwe. Buli musamize asomesa omulala okussa ekitangaala agattaganya wamu n'akakiiko ako ak'e12. Era buli muyizi yenna abeera asomeseddwa omusomesa oyo ayina akakiiko ak'omusomesa we. Era n'omuyizi waafuna waafuuka naye omuyizi naye waafuuka omusomesa naye atandika okubeera nga agabana n'abo b'abeera asomesezza akakiiko ke akabeera kamufuga. Then akakiiko akabatwala bonna ke kakiiko aka the Great Cosmetic Council akatwala ensi zonna ezitudde mu kitangaala n'abaluŋŋamya byonna abatudde mu bukiiko obulala. Ennamba 12 eraga ebirungo 12 eby'ensibuko y'obutonzi ebya Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka. Ebirungo bino biwambatidde era biri mu bukulenge 12 obukola buli kinnoomu aba atudde ku sseŋŋendo Nattimba. Okuteekako amayengo ag'emitendera egya waggulu mu buli kakulenge kireeta omubiri ogw'obwakibirizimu okubeera nga gubeera bumu wamu n'ennanga eya sseŋŋendo. Si buli musamize nti alina okutegeera n'okumanya ku maanyi ago, naye entegeera yaabwe egenda nga esika ebyo bye bafaanagana nabo. Ennamba 12 egabanyirwamu 3 ne 4. Buli w'ogatta ennamba zino ebbiri ofuna ennamba entukuvu 7. 7 nnamba y'amaanyi era nga etuddemu amagezi, etuddemu okugattaganyizibwa mu mwoyo, ekisa, okusonyiwa n'obutukuvu. Namba 3 eraga etteeka ery'abasatu. Tegera. Eriraga nti ekintu kyonna ky'obozzeemu emirundi 3 kifuuka ekiragiro mu butonzi era ne kiba. Namba 4 ye nnamba ey'amayembe nga gano ge gatuddemu Obuwangiro obuna obwawangibwa Muwanga, then ne elements oba ze tuyita obuntu obutudde mu njuyi nnya era ne buteekawo obwetengeredde eri buli kintu kyonna, okuteekako obukulenge bw'e12. Kitegeera, kitegeeza nti obeera weetaddeko ng'omusamize n'otuukiriza ekiruubirirwa kye eri sseŋŋendo eno, era n'osobola okubeera nga otegeera nti oli w'amaanyi okusinga ne wali okisuubiriza oba we wali okirowoozezaako. Ndi taata wammwe Mukasa, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.